Abatuuze ba Nansana mu West Tutu ebyo baguddemu ekikangaba oluvannyuma lw'omuliro okukwata amayumba g'abapangisa 3 ebintu bya bukadde ne bijjiramu. Okusinziira ku batuuze abeerabiddeko n'agabwe bategeezezza ng'omuliro guno bwe gwatandise ku ssaawa 2 ez'ekiro nga gwavudde ku mwana w'emyaka 4 akolezezza akabiriti n'akasuula mu ntebe nga koguvuddewo ne gusaasaana. Tugenza okujja ogezaako tutaase kibadde kikeerezebwa omuka gwakutte dda mu muliro okusobola okutaasa bintu ne tutaasaako oli owokubiri ate oli asembayo tugenza otuuka ku luumu ye ng'akufulu asiridde tusobola mutaasa ate nga n'omuka. Akulira ebikwekweto ku poliisi y'e Nansana Ignatius agamba nga ayambibwako abazinyamooto batuuse mu kifo kino mu budde n'ebimotoka by'amazzi 2 okulaba ng'omuliro guno tegusaasaanya amayumba amalala. Bagezezaako mugwamaanyi nnyo kulwanyisa omuliro guno wayya amazzi sirikale bazze mu budde naye nga loole yafaya nga tennatuuka ne olutuuse nayegezaako naye okuzikiza. Kusaba oyamba omukyalo ono bonna bammeeya mwenna mutuyamba owa Nansana mwenna mujje muyambe ku mukyalo ono embeera mbi kakati ffe tetulina naffe tuyinza mukolerawo omukyalo embeera gyasigaddemu si nnungi embeera mbi buli alina kyalina aleete tulabe ng'omukyala tumuyamba abe ng'abeerawo talina kwadde mufaliso buli byonna biweddewo tusaba maama Fiina otuyambe otuddukireko oyamba abakyala. Omukyala munnaffe asigadde ttayo talinawo na kimu kyasigaza akagoye kabaddemu mu kibuga era kakomeddewo ne bamugamba nti omuliro gukutte. Alina kyalina yenna ntaase kubanga bwendi nga bwesigadde saawa zino buli alina kyalina ajja kunyamba kuba sina kyakukola. Maama Fiina bw'oba olina obuyambi ntaasa butaasa kubanga bwendi saawa zino bwesigazisa n'omwana wange omwana mulamu naye tetulina yadde kyakwambala. Olw'awaya z'amasannyalaze zibadde zirengejja n'abawume bayitiddwa okusobola okuggyako amasannyalaze gano ate galeme kuleeta obulabe obulala. Abalina abaana mugeze okukweka ebintu ng'ebyobulabe especially ebiriiti amafuta omwana tokutoka musembereza nnyo kibula tino ennyumba zenzikutomera ovudde ku mwana muto tezivudde ku muntu mukulu tezivudde ku wana omwana akutaka kubintu kakolezeza kalonya ebintu by'abannaabwe. Josephine Nonguse, Kurabukedde TV1.